Munnange Jakana ngagenda alwala Jakana Nadduli ngafuna accident. Jakana Nadduli ngagenda afuna accident. Unayogera akola bw'ati engalo manyize nabagamba si kuba nti mbeera awo ne ngamba nti ngenda kulagula mbu oba kiki njogera bubi. Nze nabagamba mulimu omuntu akola bu video ne ngamba ono watasanga ebizibu bajja muyita zibuna buzaali jati kubeerawo ekiseera ensembeere ng'akunamye. Munaye Jakana Nadduli abadde afunse Jakana Nadduli yatandika awagira Bobi Wine nga gwe yerimbiseemu ayagala kufuna abantu. Jakana Nadduli abadde bamwagala ng'ayogera ebigambo gambo yeesibe ku kabaka mayiga akola bw'ati ayogera bw'ati annyonnyola kaakati alina enjogera yegyayogeza ey'ekifere eyo abanga atunda enswa kaakati gundi bw'ati n'akola bw'ati ebigalo bwe so sigundi kati awo kikuwa simanyi ebigoze bitya abaganda baffe aba TMG alina ebigambo yegyayogeza ng'abantu bagenda baagala Nadduli Jakana naye ng'akwisa platform ng'era tamala emirundi nti mwana wa Nadduli oli alaikaleekaano oyo naye Jakana ng'afuuka Jakana ku internet. Jakana nga bamwagala nange mbadde faani wa Jakana n'ebintu byayogera kuba yogera mpola nalaba akubako gashumba awo kuba gashumba koleko gashumba ku simu Jakana ngenda gashumba musanyufu muzibu kuba Jakana yafuna accident n'anuubuka bonna abadde basanyufu nabo yakuba njogeddeko nabo ku simu abantu basanyufu ng'abeera awo n'agamba kaakati gashumba weeyita muntu wasisimuka naye ndaba okyebase njagala okutegeeza baganda bange mwenna aba TMO nti nno bassekabaka ne bassekabaka obwasooka mu 1973 Obuganda bwaviira ddala lunwe era kino nkikulambika lunwe nti nno Ssaabasajja bwe yali ajja mu gundi wisibanyisa Eskesibero wisibanyisa Albert Cook n'amusanga Maction Falls gwa TMZ njagala okukakasa bwe kiba nti abantu bagamba gundi eyo olwo teffe abaabasembeza ngamba Abanyarwanda abadde alina ebintu byeyogeza ku layini okwo omusajja oyo nga namulaba dda yeyogeza ebintu mubadde TMO kino kati no kikuleetera ngaye kyasooka okukola kusibaasiba abetala gwala tebamulaga nnyo ngatto nekyemmanyi badde gamba ayambala engatto za open n'asibirako ettaayi kye basinga okusibako ekkanda asiba nnyo ettaayi n'agikola bwati besoma psychology oyo Jakana Nadduli adde alina ebintu nga yeeguza ebintu bingi nnyo abano Abanyarwanda abavandimwe abaava egundi eno ffe twabasenza mu Gw'Olukumi-1963 olwo bassekabaka baali bana era bassekabaka bano baatendebwa era baatendekerebwa era ndani njagala okutegeeza gwe alaba TMO nti nno London oba gyewandiise Great Britain yagenda neemanyiira omu alinga ayogerera firimu naye ebintu byayogera bibeera bituufu ng'ayifa naye nga ngenda nkyali nange mwegomba nga kyali zimanyi ze si kyangu nnyo okuntemula omutima naye nga kyali naye ng'omunaye okumwagala byadde ayogera ng'abantu bamwagala bateekamu politikisi bwayogera ku bikoze biti afuse yeefudde akuba Museveni akola biki kati obuzibu bugenda bujja taata we ng'agenda amusakira kasente Jakana wafuna kasente nga bamugamba kuba Bobi Wine kakati Jakana munaye out of the blue ng'omanyi omuntu gwe bawataddemu dde ssente bw'atandika okubeera nga ye yeekookinga okuvuma omuntu ngenda okulaba Jakana akoze vidiyo atabukidde Bobi Wine amuvuma bubi nnyo azoleeza NUP kati kye yakola ekirala n'agenda ew'omusajja bamuyita Kirimugwe nze Jakana oyanvira ku ssimu mbeere ku live yaabwe eyo naye tebakimanyikiza endi kasajja sebo zimanyi transform etagenda kugwako omuliro kati nga kijja gitwalira emyaka emirala ng'egi omuliro gugiggweeko yoyo Bobi Wine nze niza okwefuulako iddwa bbiya naye mba mmanyi transforma kyegenda okunkola erina sipaaka kyentegeeza erina ebiyaanayaana emiguumwaguuma egibeera eyo mu ggeto obwana guyinza okugamba okugambo guti what do you think mouse hours ali mu kufeesi era bampita abasajja abo
ngende ku mukutu gwabwe guliye baguli London ng'ojakana bamulese era jakana yankuyako ne ku simu nangamba kitabuse jantu muzeeyo nene nimubuza omusajja ngamba tugende tukube Bobi Wine tumuzeeyo Bobi Wine yamuleeta naye mmanyi omusajja asaaga banaye omusajja bamukyaza ko olunaku jakana nadulikolo bamukyaza ku mukutu nasooka atabukira Bobi Wine obinya mugambe wa mutwe mukalu jakana agambe Bobi Wine wa mutwe mukalu talina yeni yupi twajirwe mmome ngazita na mmome nagendera ddala ssebo mu maaso ng'ayongera okunafuwa naye nafuyiza ddala ssebo eniyo n'avaako ne ku ssimu era n'ankubira ngamba kyabadde kiti ne mumugamba era nze jakana oba vidiyo eno ogiraba jjukira ebigambo bye nnakugamba nti mu Lwokumi 1996 SKSKC beere wali asanga John Speak yakujjukiza nti no transformer ya Bobi Wine bw'oligikwatako olisanga ebizibu by'otagenda kubeera ng'osobola okuvvuunuka ebimu ku byo enguudo ze wayogerako ko mu Lwokumi 1997 ne kitaawo ntegeeza aba TMZ nti nno singa Museveni akuwa ssente n'olimba ensimu enguudo nkole ezo zennyini enguudo kwe bagenda okukubira emmotoka oba accident ofe kino kyalembe kino twakirabadde era nkirambika lumevi byaliwo mu Lwokumi 1973 era jakana nakugamba nti mu Lwokumi 1977 ebyo gyoyogera naye mu gwa 2022 ebyo oyogedde ebigambo ebyo ogenda kusisinkana ebyo byotagenda kumanya nze nakugamba transformer ngimanyi transformer nze manyi ogikwata ngiteekamu olugalo naye mmanyi wenteeke watakubakuba nnyo nensigalamu akassa naye mwemu abataddeyo engalo nze nzekka nze mmanyi kapulasi kwokwata nako kapulasi kakwatako era wekakwatako mmanyi ogwo omwezi genda kugumala nina stress mbeere ng'emmere tempoomera nga intaneti entamye nga bali bavuma bankubye bantadde manta nga banfudde ekitagasa nzekka bwe history nkikubuulira nze mmanyi gaapu ewo nnyinza otteeka ngalo ate ngalo ngateekayo ntya kubeera nkimanyi nti bw'okola bwoti n'okola bwoti n'okola bwoti n'okola bwoti gye bava tomanyiiyo buuza Mao gye baavudde kati ye Mao yabadde alowooza agenda kubeera adi mukwogera ne bano simanyi ba agenda kuba ayogera ne Bassennyonyi bano abaasoma aba NUP bawaiswa naye gye bwavudde obukola binnamammonde ebiva mu ggete ebisajja ebitannasenya ebivubukavubuka ebiwunya empuuta ebyo Bobi Wine byateekamu kye bayita social capital we mwe yamuteeka Bobi Wine invested in those people kiba kizibu nnyo okusalawo kati kwenkubuuza Mao yagambye nti Bobi Wine asindika abaana okuvuma ye n'abeekwekamu Solomon yavumye ku Mao wansubira Bobi Wine is only responsible ogera mbu osindika abaana ku baana be yazaala naye Mao kyamuyitiriddeko yovala bagamba osindika abaana bavuma abakulembeze Mao yogera amazima tinakutte mu fields nga nteeka mwaka wayanzibirire ne sisse 13 nezikuba omanyi wati Ssemujju nganda yadingana statement enagamba abaana ba Nuupu abo bavuma era nga bavumye osobola onnoga NUP eriko ekisiraano bekkole bagisiiga nti yo they don't reason they don't do any rapid assault firing squad kobeerani nkugambye omukulembeze oba omubaka wa parliament bwakugamba nti nno bano bavumi NUP ekisinzo gikosa ekisiigidde ddala gikosa mu byafaayo byo politics bagamba akakyama amamera bwogezaako okukagolola omenya kamenye foundation gatugisetinge bwabamu bagisetinga ku internet ku twagisetingisa busungu nti abasajja bonna bansire kukola bagala okuyisaamu simanyi amateeka wa bonna enkovo balina za NUP abaana boogedde agagambo bwe gati abaana bavumye famire z'abantu abo bali abaana ba NUP tebateesa Ssemujju nganda kyakugamba nti baliwo abalina abaana jakana ng'agenda avuga pikipiki ezo zaavuga ezo za gavumenti ku ssente ze bali baakamuwa Museveni ate nga jakana nakugamba nti mu Gw'Olukumi 1967 nakirambika lumwe nti bike yasooka okubeera ng'alina pikipiki ku Entebbe Road bamuyitanga Nnyalu naye ate abaamukoppa bonna nti baguze mu piki katwawo bonna abasinga piki zaabakuba ne zibatta nakati Nnyalu akyaliwo nakikugamba ekintu ekyo era kyali mu muwandiike Misiri bali erumba Iraka
kati Ukraine sawa zino erumbe Russia lwaki mu lw'okumi mu mwenda nkaaga mu mwenda abafirisuuti bali balumbi ab'Emisiri era baakulabula ku kintu kyekimu naye wagaana okuwulira njagala TMZ nsoke mumpe ku matuuga banna TMZ mumpe ku matuuga mmwe banna TMZ mumpe ku matuuga mmwe proudly sponsored by SN Powers Kashi Madam yangambe bulira ku bantu kye bayita Bobi Wine kati munnaye jibagenda genda eyo Jakana yasoma nnyo psychology nga agenda avuga mu piki jiyajje mu sente za Museveni ayita nina agenda avuga piki chokena agenda deka akazi gundi mwana twogera ebintu bino bizisomero seba tasobola kuvuga piki nene oyise muwonna wobira abantu bakulaba ovuze piki gwakajigula mpe bade tokola bategedde Museveni yakuwayo ku sente songa kyova Bobi Wine aba special aba boda bano balina networking e Uganda era bakubira aba boda beka buli agamba omusajja ali muvumo omukulembeze waffe yafunye piki asiba ayita muno nakufa omuleze enfuufu era munaye kamu kyabagamba one day amani NUP n'ekigambo kyeyita one day bw'otafa ofuna ekizibu mwegendereze nnyo omuwagizi wa NUP bw'akozesa ekigambo one day bali bakolima ate bwe bakolima it surfaces zirika muzibaka to light mbagambe nzenze kali n'akatiba nayange naye nkatya buli akutte tazengulu basabawoza one day ababoda bagambye one day ovuma omukulembeze waffe one day naye nga sebe agivuga agira agireeseewo abagamba mu Gwolukumi nkaaga mu nnya abavandimwe bali basala e Masaka ng'olwo bava mu gundi y'Essingo ne Busiro baakugamba nti omwana w'e Buddu alifuna piki empya era akirambika lumu kino ne muganda wange yakyogerako asiiba awaana nnyo lumbuye ng'agenda avuga piki avuga piki ataddeko akazindalo ssebo ne gundi ataddeko akazindalo ssebo ku piki ene ebbali kagenda kakuba you wanna chill with the big boys yakavuma Bobi Wine weekend nga ssaako muzindalo ngolaba bodaboda zigenda zitambuze mumba zibeerako ebintu byazo bigenda byogera nti oba atunda emumbwa ekigalanga osiimuula gonda esiimuula bikoze ebityasiimuula ng'agenda ssaako akokera ku kaleediyo ne batuli kagenda kayimba you wanna chill with the big boys naye ng'agenda avuga ababoda ne bagamba omusajja atuvumidde omukulembeze ate atuwogganyiza wanna chill with the big boys ate yagenda ewala ate yatuuka ewala ng'akyagenda okukiringa ne ba big boys mu lugendera okukiringa ne ba big boys mu lugendo lwa Jakana nadduli okukiringa ne ba big boys lwengendo osooka obbanyumiza mpaka awo waali mu kukiringa adda ku luguudo olusaanuufu oba olubeera buyiteeko ba Davido olwaba big boys Davido semwanga lweyagala ennyo ndabani w'omukulembeze ayitayo olusimu muhooza ayitako SFC basuulayo ssente Brian White ategedde SN Powers naye ayitayo ensangi zino ngadda ku luguudo lwerumu ne piki ebyavaayo mwabitegedde naye mbakakasa emmotoka we yakuba Nadduli bwat yamukasuka waggulu bweti kabumu alabika kiripo ako nga Nadduli agwa bantu yamukasuka bweti ku pikipiki lesooka egweri wansi yo nemwegana egenda mu bisaalu kati yaluddeyo mu bbanga tannagwa wansi kati mu kubanga agwa wansi bwati teyazzeemu kwogera kigambo kyonna yagambye bugambi mu Gwolukumi 1993 tugamba aba TMZ kirabika ntuusi era ebamusangidde ebamutwala mu ddwaliro kitaawe yazze
kakati olwaleero waliwo eyamukyalidde bwe yagamba nti mutwe mukalu ebyobufuzi kubala si papa we yasinsimula amasasi ekamo kyakatatta abantu baamusiba Bobi Wine n'agamba nti bamutwale mu kkooti nda kulaga Bobi Wine ng'egyabalamu ebyobufuzi bye biyinza okwewuunyisa but don't think nti Bobi Wine afa nnyo ku Jakaana azze kumulabisa nkugambye si papa lyassa abantu ba Bobi Wine abaana b'omu ghetto n'abakuba amasasi gwe bagambye Bobi Wine bw'akola post eyo nti free si papa ndala abayagala si papa bamuti muyigwe ekintu kya Bobi Wine kya rabadab just one bag of photo ne Jakaana nadduli ntegedde Jakaana bamukunamizza kati ye Jakaana mulabye akutte Bobi Wine bw'ati mu ngalo Bobi Wine zino engalo azitegedde nomanyi byagende ne bibombeya mu motoka ayina akayimba kakusinikire bakayita oddangayo ayina akayimba kakusinikire bakayita oddangayo bayise ne magonde nasimanyi namawujjo ne balya ne bubogoya Bobi Wine talya bubogoya naalidde bubogoya manje kitegeeza okulya bubogoya oyo w'omuntu w'omukalu yasoose okujjawo ne kitawo tannaleeta na mmere era bakuwadde emmere sijone sekulitali simanyi sekulitali gundi akuwadde emmere lubungu yazze n'emmere agenza kugamba nti oddangayo kati gwe muli olowooza nti ebiwundu byolaze Bobi Wine ayagala bisuuke mwana wa maama nkubuulira Bobi Wine ayagala byongera okutana ne mu kamera akulaga nti nno muli wamu naawe when you think omusajja oyo ku bbanga lyabaddewo n'abantu baafiiriddwa bakawoma abantu be basidde babodegaadi bakubye amasasi we still has time to negotiate with people who are just speaking nonsense online gomuyita omuntu omukalu nga ne Solomon ali ku TV mwe mulowooza Bobi Wine kati we yatuuka afuuka musiru era kino Bobi Wine politics gwazanye ennaku zino oba osanga omuwagizi omubisa akugamba omukulembeze waffe kino kyasaanidde okukola nze ndabye ekifaananyi nekuzikerera nadduli owinde ogenda kuddamu okugamba kyeggwanga Bobi Wine has killed your career flat down agikubi golowooza muno ofunye alayi mugenda kuddamu dde ogende munattiye muzi agikubi wansi kaliya yegeze ku ttaka gaggagaggaga nkirabye ekifaananyi nengamba woowe indeed you're chilling with a big boy now olaba ate wookirize ne big boy buli yali ayiva macho badde your health status nayo nnungi nnyo wooli mu ebyobulamu byo bitambula bulungi olaba wookiriza ate ne big boy wali wadde ku pikipiki kati olaba piki ate wekweze kukiringa ne big boy that is what they call a reality check the politics tumulaba bulala nnyo sijja kudda ogamba mbu this man has a golden heart gwovumenga Bobi Wine buli ajja akulaka video avume Bobi Wine omukazi wali n'abaana mwogere bemwagala afiiriddwa abantu abbiddwa akalulu olwokuba ti gw'osomedde ku ssente ya Museveni taata we bedu ovume omusajja yakuba bulooka n'okutunda simanyi ensenene n'emigaati anoonya ka music ayiseemu akoze ekyali byekiyaya bivuddemu afuuse omuntu afuuse MP bikoze bitya gwobeerewo bezi walina obutale kubasoma psychology otegedde kyebayita okukiringa ne big boys you can only chill with the big boys with due time kikyentegeeza success is gradual teri muntu agenda kugaggala oba kwachivinga just bwatyo kikutwalidde ebbanga it had to take you almost 100 videos zozookola kibadde kirina okutwalira pikipiki okutwala mu lugendo lw'okubeera mbu okiringa ne big boy process eyo gy'oyiseemu ku pikipiki from the process y'okuba ku piki mpaka weebase that has been the righteous position and the righteous process okukiringa the real big boy era wabalabye abazze lubongoya ne Bobi Wine operation kulabisa neŋŋamba rapatata lindako kintu gwe banaamukwata kubajja mulabisa oyo lindako banaakwata ku kintu gwe bajja mulabisa oyo akuba sports betting asiba obupapula gwe lindako ajja sirisa abantu opapula nga sente ziri mu custody ojja kulaba oyo bugamba bwa sports betting kiyumbugu si asirisa abantu emipiira eyo simanyi eranda linosiba obupapula linda ajja kufuna ekizibu Bobi Wine ajja mupostinga Bobi bwakola ate nno kankubulire gwali eyavuma Bobi Wine oba NUP mumanyi lwaki NUP ennaku zino badde nnyiikira nnyo mu kuziikaziika bintu bya charity ebyo gundi bamugubye
It is just a matter of time. Nagambe NUP ina akantu wanudde kebayita wanudde still eba kufunda mulayirizi ndabe nadulinga akola bwati boza Bobi Wine akwagala bwoyogera mu muntu omukalu era ni wabantu n'abantu gomito omuntu omukalu era yavuddeyo mu kawoodi n'agamba jakana kaliya mie oddangayo omanyi waki vita ya Bobi Kulu ne Bobi Wine teriggwa olunaku bakuba lasita wange nziramu olunaku bakuba lasita wange amasasi Bobi Kulu Bobi Wine yalina kyagenda okubala singa Bobi Wine we bakuba Bobi Kulu amagulu kino nkijjukira like it was yesterday nkijjukira bulungi nnyo mu nsambya omusajja oyo yajja ntukulagana naye Bobi yajja ntukulagana amugamba waaye webala yajja they came ne paroti nani bajja bayingira I remember Bobi ekintu kyakirina nnyo akulinda kaseera ng'ensi ekukubyemu ko badde ovimba najja n'akulabako naye Bobi Kulu taba kukola ka public stunt ako ke yavaayo n'agamba nti eyo kadengo ya sekunda bakuba ndi munene sikali yali eweddewo ya Bobi Kulu taba kuyangwa mangu gwa nti vita ya FF ekyaliwo ono yali ava mu kibundi eno yali yakavaayo bwati mugundi Landawusi bajja n'obugundi balikodinga interview ngo yakafuluma Bobi Wine ne bamudisingirawo naye ngugambye era ebiseera ebyo kubalagulire Bobi Wine yali alikubi ng'alimaze bino ebyo Bobi byava ngugambye baakuba Bobi Kulu amasasi Bobi yasookawo ng'ategede era ne mu performance Bobi Wine yesiba nnyo ku kyokkuba omusajja amagulu